kusura tata wota chayagara kuraba ko baganda bote bacha kwetaga abechika tewachara yagara kuraba na yeba ziwe Yesu atakulese kubera chakulia eliye mizimu ejibade chikurumba yeba ziwe Yesu atakulese kutulugunyizibwa yeba ziwe Mukama atakulese kubona abona yeba ziwe Mukama atakulese kukaba yeba ziwe Mukama na wabuwa kutandeke chisa abambari bamanyindi kati wafada abala babade baloza wasigara kwa magumba olinga mukene na ye katonda afakumi engo nyirira wema weba ze Mukama abali bamanyindi ogenda kufaba swade jaja Fedaudi ya yogena mchigambo cha Mukama naga matisinga Mukama tayari kuruhiru wange abala beba angolo kwa kira koba andimize mwarago weba ze Mukama waduwa bantabadeba kutunuri angabaku itamaraya baba deba gamba kanukada mikaketu unda na ye katonda agenda kubalaga ntitoba dema layo limanawe webaze Mukama webaze Mukama walu wabari baroza ntogenda kufenjara na ye togenda kufa Yoshua diru ochari wo erebi luadebio neba debia janga biagara kuta uruwado tumikumako mdeo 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 ya Yesu abari bogera kubusiness chote genda kutunda ye chotuchira gira chife business ye genda kutambula businesses zibadde zitachakola magoba eno ye wichi ogenda kola magoba emirimu ejibadde jasirana jiterera abadde yetoroddwa mabanja eno ye wichi ogenda gavam abadde akaba amaziga ne gajuza piro eno ye wichi Mukama akusumulule abadde ine ebintu ebijja ne bikutuga eno ye wichi Mukama akuyamba abadde asulanga tayebase eno ye wichi Mukama mwagenda kuyambira ogenda kwebakanga baby ode guru kumachango obude bukede gwabadde ine ebintu ebikugugumula aine ebintu ebadde bikutinsa abadde atambulanga weralikirira tole emirembe gya Katonda mutima go oteekwa kusanyuka togenda bukudda mukaba ensekozo zitandika wiki eno esanyu litandika ekigambo kya Mukama kyogera mu Zaburi nti weewaawo amaziga gayinza okubeera wekiro naye esanyu lijanga obudde bukede gwabadde atambulira mbudde nga bulinga obwaziba eno ye wiki obudde bwo buke naawe otambulireko mu kitangaala nako gy'olaga Mukama tukwebaza olwa wiki eno era tugidedicatinga mu musaayi gwa Yesu eri abakazi n'abasajja bagenda okusaba eri abakazi n'abasajja bagenda okunoonya eri aba bagenda okunoonya amaaso go leka bakulabe ng'okola ebyamagero wayogera mu kigambo kyo Mukama ngero munana kumi na musanvu wagama nti njagala baba njagala naba banyikiro kuno nyabalindaba tata twagala kulabako mu mbeera eri omukazi abadde na mabanja ng'omunyulula tata twagala kulabako eri ogo bali basala ku mulimu ng'omuzaayo tata twagala kulabako eri oyo abadde agobebwa mu nyumba ng'omuzimbidde iye tata twagala kulabako eri abadde takolanga yatandise bizinensi abantu okutulugunyizibwa kukoma amabanja n'okubona abona bikoma amaziga gakoma endwadde zikoma ebisirani bigende goba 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 ebisirani buli kintu ekibadde kijja nekikweyambikako buli kintu ekibadde kyakwambala ekibadde kyajja okubonyabonya Katonda yayamba mukisa akuyamba nze singa teyali Mukama tewaliwo muntu yali asobola kunyamba nali bubi nnyo ekikanga si kyakigasa abantu nga balaba sikyalina valiyu abayogera bayogera bye bayagala saagala na kubiddamu kubatabingasa Katonda akwata abaavu n'abajja ku lubungo n'akwata abeetaaga n'abajja ku ntumo y'obusa n'abatwala n'abatuuza wamu n'abalangira b'abantu be ye Katonda yakwata mukisa yagenda okukwata wiiki eno emizimu gye baali bakusibako endagaano ze baali bakolera emye egibadde gijja gigoberera emizimu egiva ku bika emizimu ekiva ebukojja ekigoberera amawanga ekigamba nti gino gy'abaganda ekigamba nti gino gy'abanyarwanda ekigamba nti gino gy'abalundi ekigamba nti gy'abanyankole ekigamba nti gy'abagisu ekigamba nti gy'abadama ekigamba nti gy'abasoga tugiragira gikute gigenda gigobere ddala goba emizimu gy'ekikamuova obuzimu bw'abanyarwanda bugobere ddala tebugenda kudda obadde bujja ekironga bwesuulidde olaba abasajja bakutte amafumu obwo obuzimu tubugobera ddala
obadde bwakulemerako, obadde bwagala okubonyabonya, tubulagira bukute. Goba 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 goba. Waliwo ekisa kyempulira ekigoba. Emizimu gyogerako gigenda. Egyabaganda gigenda goba. Gigambe gigenda. Gigambe gigenda. Egyabanyarwanda gigenda gigobe. Goba gigenda. Egyabarundi gigobe gigenda. Goba gigenda. Goba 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 goba. Ebyajja bigoberera Abatanzania. Ebyajja bikugoberera nga biva mu kyalo kyewamwe. Ebadde bikulotesa ngozeeyo. Olwaliro tubigoba togenda kudda mabega. Bikulagozeeyo mu kyalo ng'oyambadde obuziina. Olwaliro bigenda. Tubiragira bikute. Bigenda bigenda. Bigenda bigenda bigobere ddala. Obwali bugamba togenda kufumbirwa. Obwali bugamba togenda kuzaala. Obwali bugamba ntojja kukola. Obwali bugamba ntojja kuwasa. Obwo tubugoba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era tulangira omuliro gwa Katonda ogwokya. Leka gwokye buli muzimu. Omusayi gwa Yesu gumaamira abali e Maraba kati abasaba, abali e Mbale Mukama wuliranga basaba, abali e Busia Mukama basaba, abali e Palisa wulira basaba, abali e Masaka wulira basaba, abali e Masindi wulira basaba, abali e Mubende Mukama basaba. Yesu ali awayagala kuyamba. Gwalina ebintu ebijja ne bikuba ku nyumba. Yesu ali mu nyumba ayagala kuyamba. Abalwadde abadde mu koma tubalagira okuwona. Labalaba omuliro gwa Katonda guyita amalwaliro. Abadde ku cupa Mukama abawonya. Taata Yesu yamba omukazi atalina ayamba. Yamba omusajja Mukama eyalekebwawo. Yamba oyo Mukama abadde atulugunyizibwa. Yamba oyo Mukama abadde ayiganyizibwa. Yamba oyo atera okugwa eddalu Mukama. Nabo yatera okufuna kamunguluze. Atera okusanyala emikono muyambe. Atera okusanyala amagulu Mukama yamba. Yamba abakazi n'abasajja bali ku radio. Mukama abayamba. Wano mu chachi waliwo abakutte Sara. Waliwo omukazi gwenda babonabona. Okuva n'ofumbirwa omwami wo. Ebintu byakyuka. Waliwo omusajja yali agala okuwasa. N'omuganda n'ofumbirwa omwami oyo. Naye okuva n'omufumbirwa. Omwami emirimu gyamugwako. Anoonyeza emirimu tegirabika. Munoonya n'ekyokulya tekirabika. Naye eno ye wiiki yamwe. Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Ey'embeera mugenda kugivaamu. Katonda atula mu ggulu nga bw'ali omulamu. Amaziga gakoma. Ekigambo kye bakolimira kikutuka. Ebigambo bye bagobereza bikutuka. Leba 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 ekisa kiyita. Waliwo omukazi oli mu mbeera. Obadde watandika okaaba amaziga. Wafumbirwa omwami gwe wali oyagala. Naye ng'ate waliwo omusajja omukulu eyali ayagala okuwasa. Naye bwe wasalawo okufumbirwa ono, nagamba ogenda kubonaabona. Kati okuva lwe wafumbirwa, omwami emirimu gyamugwako. Buli kye mugezaako okola kifa. Mutandika pulojekiti ne zikoma mu kkubo. Obadde osuulira maziga eyali anyirira kati wasiiwuuka. Naye Katonda atula mu ggulu nga bw'ali omulamu. Eno wiiki tegwako. Omwami wo Katonda agenda mutandika. Agenda kuleeta abantu okuva awantu. Bamukuwere kapito. Ng'ate taliko bukwakulizo. Mugenda kwekozesa. Temugenda kozesebwa. Omuliro gwa Katonda guba gwako. Laba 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 laba. Emizimu giva ne ku bwana obuto. Ekizimu ekibadde kyakwata omwana oyo ekyamugongobaza. Tukiragira kimute. Ekyo ekizimu kigenda. Yesu akikumako omuliro. Emizimu giva ku baana abato. Emizimu giva ku baana abato. Omuliro gwa Katonda guyita. Omuliro gwa Katonda guyita. Laba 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 laba. Ono atoola okuwonyezebwa. Ono atoola okusumululwa. Ono atoola okuyambibwa. Laba ekisa kiyita. Laba amaanyi ga Katonda gayita. Engalo ya Mukama esumulula. Toola amafuta ga Katonda. Waliwo okuwonyezebwa wiiki eno. Katonda ayunga amagumba agabadde gakutuka. Ekibadde kyakumenya amagumba kigenda. Akawuka akabadde kali amagumba. Akabadde kakumalamu amaanyi. Akabadde kakunafuya. Tukalagira kakute. Teeka emikono gyo mubanga. Gamba nti ayi Yesu. Kyogera okusinga awo. Kireekaane nnyo. Eno ye wiiki yange. Amaziga gakoma. Ennaku ekoma. Ebisiraani bikoma. Obunafu bukoma.
okusabiriza kukoma, okupangisa kukoma, okwegayirira ng'ate neegayirira bantu nakyo kikomye wiiki eno. Emikono gye mpanise Mukama ke kabonero akalaga nti nze siina kye nsobola, naye gwe osobola nyamba. Mugambe Mukama nyamba, mugambe Mukama osobola nyamba, mugambe Mukama akuyambe, mugambe Mukama akuyambe, mugambe Mukama akuyambe. Baako ky'omugamba Mukama akuyambe, ogezezaako magezi ag'obuntu n'ekigaana, naye Mukama agenda kuyamba. Ekyo kitoole mu linnya lya Yesu. Teeka emikono gyo mubanga, gamba nti ayi Yesu, eno wiiki kye bayita sente tekigenda kuba kizibu kyange. Sente zijja, oba setaani ayagala oba tayagala, zijja. Kubira Yesu engalo ng'osanyuka, kuba engalo n'akalulu nga bya Yesu, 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 kuba engalo n'akalulu nga bya Yesu. Oba setaani ayagala oba tayagala, sente zijja. Kubira Yesu engalo n'akalulu. Haleluya! Wulira, kyukira muliraanwa wo, mugambe nti neiba, nina kye mpulira. Mpulira essanyu mu mutima gwange, ate essanyu kasitalimala ne lijja. Yesu aba alina ky'agenda okola era agenda kinkolera. Ogenda kundaba n'obujulizi mu wiiki eno mu linnya lya Yesu. Kubira Yesu engalo, oba okikkiriza ekyo. Mukama yeebazibwe. Twalina wiiki wano ey'okuva mu kusabiriza. Weetaaga kuwulira abantu abalina obujulizi. Twasaba essaala mu wiiki ey'okuva mu kusabiriza. Abantu balina kye bayita obujulizi. Kaakati nze omu omusumba mukisa, ŋŋenda kusabira abantu okutuuka lwe ndizuukuka nga ntuuse mu ggulu. Kasita ndizuukuka nga ndi mu ggulu, baliŋŋambireyo nti wano tebasabirawo, ndyokendekerawo. Naye nga nkyali wano nsaba, ne mutula manyo tuvaamu nga ndi mu kusaba, ng'essaala yakutte dda akati. Okitegedde kye ŋŋamba? Oteekwa okusaba essaala n'otuuka ekiseera nga ne bw'oloota. Haleluya! Oloota oli mu nnimi, bakwekanga wayingidde dda buziba, emizimu gikutya, egikulumbira mu birooto, ogiwangulira mu birooto, n'okivaamu ng'ekyo okimaze, n'okola birala. Toteekwa kutya, toteekwa kweraliikirira. Emirundi egimu tutya na bisiikirize. Ebyo bikutiisatiisa byonna bisiikirize. Saina mulala ebuli Yesu n'akola bwa maama musumba Katonda kubaddingini ya haleluya. Banzijako emu y'abasomesa ya kalamu. Naŋŋamba naye setaani kasita yakulwanyisa n'otasoma, ŋŋenda kufuula dokita nga tokuba mpiso. Kaakati ate ekisinga okunyumira, nze be nsabira baba maze kulema baprofesa. Nze ndi dokita w'eggulu ajjanjaba abalemeddwa baprofesa. Baprofesa abaasomere Makerere ne mu ziyunivasite z'e Bulaaya z'otegeera. Kasita balemwa, gw'oba tokyalina opusoni, oteekwa kujja lwa mpaka, kubanga oweddeyo, oweddeyo gy'obadde osuubira obuyambi teri. Kasita bumala okugwayo. Buli muntu mu bulamu olina embeera gy'otuukamu nga weetaaga Yesu. Nkiddemu, oyinza okumera amalala, oyinza okweyita owa kabi ne weeyita cowboy, never die. If you die you'll never vunda, if you vunda you'll never wunya, kubanga byonna nabyogera. Naye olunaku lukya lumu obwa cowboy ne bugwawo, mikwano gyo ne bakwesalako, ab'ekinyu ne bagenda, abakuwaganga ne babula, n'osigala mu bbanga weka. Awo osigadde ng'oli weka, toli weka, waliwo Yesu. Awo we bakulesa awo Yesu waali. Nkiddemu, awo we bakuleka awo Yesu ye waabeera, ng'alinda oyogereyo ekigambo kimu. Ate abantu bonna olumala okutuuka mu mbeera bansanyusa.
n'omusamize ayita Mukama. Nsirise kikugweremu embeera kazitemala okutamuka n'omusamize tayita mayembe era ogenda okulya Mukama bw'anaaba ayambye ng'omanya agonze kati Mukama agenda muyamba. N'omubbi buli muntu bakanyama bonna b'omanyi mu kibuga babawunsa banze no tubalabira wano fetetweta agagenda kwanze no bimala kutabuka eri ogenda okulaba ze musumba nze gw'olaba ali mu jaketi naye ssebo n'entambula yabula figa yafa wansali ng'empologoma yagwayo kati yasigala waggulu woka atambula ng'ali ku buyungo musumba gw'olaba yenze bawunsa wanzinwa ate kyekikulesa wano musumba ebintu byatabuseemu amaanyi galina we gakoma akasajja akenkananga mukisa kagoba ku mulimu ng'oli kanyama ne kagamba omulimu guweddewo nojja tukusabire nga gwaweddewo wiiki eno bwe nabadde nsaba Mukama yampadde nyiriri era nzikiriza Katonda atula muggulu nga bwali omulamu eno wiiki ejja kuba tennaba kugwako ekibadde kyakumira kigenda kusesema gamba neiba omugambe nti eno wiiki nkawa eno wiiki okawa ebibadde bimira abalala bigenda kuleka bigenda kusesema ne bwe kibanga kibadde kyakumira ogenda kisinduukiriza emmeeme paka nga kikusesemye nkiddemu kyenjogedde omuntu bw'alya emmere n'emulumisa olubuto naye n'afuluma bufulumi ng'agenze mu ttooyi eyo emmere asobola okuddamu n'agirya naye omuntu alidde ekintu ne kimulumiza olubuto n'asesema ekyo tekiriika tokiddamu ekyo wangi era mbimanye ebyabasesemya ne mbivaako tokyayagala nakiraba wakisesema walya emmeeme n'ekusinduukirira n'obulwa emirembe ate emmeeme bwekusinduukira bwe weebakira eno owulira ofa bwedda sayidi yeeno ofa bwe weevuunika emirembe gikubula n'otulaka ate otulo ne tukwata paka lw'osesema eno ye wiiki eno ye wiiki bikula nange bayibuli mu kitabo kya Yona tusigaze eddakiika ntono okusomera ennyiriri mala okuleeyinga foundation naye tugenda kusaba esaala wiiki eno wangi tugenda kusaba esaala okutuusa ng'ekibadde kyakumira kimaze okusesema naawe oyite mu kibuga ng'oli wa mirembe otambule nga tewakyali akunoonya okitegedde kye ŋŋamba ntandise okusoma essuula bbiri ntandikidde ku linnya olusooka awo Yona n'asaba Mukama Katonda era wano tewali mukusabiriza wano era waliwo kusaba nja kunoonyeza ennyiriri mu Bayibuli ezoogera ku kusaba okutuusa ng'oyagadde okusaba omuntu yenna akyawa okusaba kkiriza kufuuka musabiriza omulembe gwe tulimu nze Mukama yamaze okugumbikulira tuli mu mulembe ogutuukiriza ekyawandiikibwa kya Yoweeri kigamba buli awo olulituuka buli alisaba erinnya lya Mukama alirokolebwa gwe mulembe gwe tulimu guno omulembe si gwakunoonya birala guno omulembe gwe tulimu bw'otunuulira gavumenti guno omulembe gwe tulimu bw'otunuulira eggwanga guno omulembe gwe tulimu bw'otunuulira ensi asaba yekka yalokoka abalala embeera ebalyawo naye omuntu ayimiridde mu kusaba taliika akaawa tamirika tatwalika tebamusindiikiriza tebagenda kusobola kusindiikiriza ekibadde kikusindiikiriza kigenda kusiŋŋaana nga weesigamye ku lwazi ate nga n'olwazi baluyita Yesu nze bulijjo mbanyumiza sitole zange naliko omwana omuto nga nwana naye ssebo waliwo omuntu gw'okwatanga n'omukuba ekigo n'omukwatira ne wansi n'olowooza nti omunywezezza ogenda okuwulira atandise okuwaga emikono gitandise okujugumira egijo wangi nze nalinga mugezi bwe mpulira ng'atandise okumpangula mutalumu n'enziruka nzibiraka banansanga waka kubanga bw'amala n'asitukaawo bato kyamukubye
mukitegedde kati nawe setani amanyo kukwata agenda okuliro otandisa okupika otandisa okupika esaara otandisa okusaba agenda okuliro atandisa okutendewalirwa atandisa okukankana ebintu ebimu mutandikana okulaba sayini nemutya oluku bwoba tonna baduteeka muliro buuka tebuvaamu ezo sayini ezimu zolaba ezikutiisa kabeera kabonero nti omulaba agenda ate mwemukabira mwabaaki Yona esura bbiri olunyiri olusooka tugenda kusoma ennyiriri kumi wiiki namba tujja zisoma awo Yona n'asaba Mukama Katonda we mu lubuto olw'ekyennyanja n'ayogera nti nakabirira Mukama kubanga nalaba ennaku okiwulidde n'ekyo wiiki eno ali musanyu tojja abali mu nnaku be baba bajja atali mulwadde teyeetaaga musawo omulwadde eyeetaaga dokita kati gwasanyuka tojja yimbira eyo eno totawaana musumba mukisa gwongo byenze gwali obulungi tojja abali mu nnaku be baba bajja ali obulungi ojja tutawaanya ng'oyagala ntebe za mito tetuziina tuyinauza pulasitiiki ate ayina ebizibu tanoonya na ntebe kwatudde ayagala kuyambibwa mukitegedde ani aga nti muddwaliro onoonya ntebe ne bw'osangawo kibaawo kwotuula oyagala buyambi naye sebo mu mabaala ne marestaurant mwagala za mito mugwe muli mwebake mwe mubeereeyo abalwadde bajja kujja akitegedde akubye nenga wulira nakabirira Mukama kubanga nalaba ennaku nanziramu wanji Mukama yaddamu mu lubuto olw'emagombe nakowoola n'owulira eddoboozi lyange kubanga wansuula mu buziba mu mutima gw'ennyanja amataba ne ganeetooloola amayengo go gonna n'amasingira n'amasingisira go gayita waggulu ku nze ne njogera nti ngobeddwa mu maaso go naye n'atunuulira nate yeekaalu yo entukuvu wanji abo abagamba nti ebyo ebizibu Katonda yabikuleeseeko tobawuliriza ebyo Yona byonna yabiwulira n'agamba naye nze nja kutunuulira yeekaalu ya Mukama entukuvu kubanga Mukama ne bw'abanga yabikuleeseeko era Mukama yekka y'asobola bikujjako tewali mulala asobola kuyamba ng'embeera emaze okutuukako ebiremye abasawo Mukama yabijjawo bye badde bagamba nti yabikuleeseeko era yabikuleetako y'alina obuyinza obubikujjako ate agenda bikujjako wiiki eno mu linnya lya Mukama waffe Yesu kati awo ne bannaddiini abagamba nti bwatyo Mukama bw'ayagadde abagamba nti Allah yageze nammwe mujje tusabe sheeka yakugoba naga nti Allah ageze jangu omukatuliki yagamba nti bwatyo Mukama bw'ayagadde wamma jangu jangu ewa faadha omutuufu nina abaana nze faadha omutuufu faadha azaala ekigambo faadha kitegeeza taata bali simanje bakijja ate baasoma naye baabageta bakuyita batya faadha nga toyina baana kyekiva bapanga ne bafuna n'abaabwe be beepangidde kubanga baagala okutuukiriza erinnya lyabwe faadha omutuufu ali wano ku Victory Church mundeba wiiki eno bamuyita Mukisa David nina omukyala n'abaana kati nze faadha nze ne bwe nkola kansoringi ng'oli mufumbo byenjogera obitwala kubanga manya maka kati faadha atayina maka hakugamba ki ekyo nkivuddeko ekyokubiri abasiraamu abagamba nti Yona yali musiraamu bateekwa tukakasa ekirimbo kye baatulimba Yona yagenda okusaba nga yakamala mu lubuto lw'ekyennyanja ennaku ssatu teyafuna wuzu teyamala kutawaaza naye yasaba Katonda n'awulira tuyina Katonda awulira essaala nga tosoose kutawaaza tuyina Katonda awulira essaala nga tosoose kunaaba mabega na mu maaso wiiki eno agenda kuwulira essaala yo mu linnya lya Mukama waffe Yesu eno ye wiiki yo eno ye wiiki yo mpulira essanyu mu mutima waliwo Katonda kyagenda okukolera omuntu buli munnaddiini gy'oli nga bagamba
kati ogenda kumala kutawaza. Jangu tusabe Katonda. Bagambo tunuleno kusaba. Jangu muchachi yomu neba. Wichenu. Joya gara jobo tunula. Katonda agenda kuulira. Hato agenda kufune chama gero. Eno ya wiki. Eno ya wiki. Okutandika nencha. Encha kurokubiri. Buli awulinanga aine nyonta. Eyo kusaba. Buli awulinanga aine chinde chibade chamu etorora. Nga buli jatunula awulira kamunguluze tacha ina jaraga. Yagwayo. Abadde apanga byakufa. Tosoka kwewa butwa. Abadde agala okudda mukyalo. Tosoka genda. Jangu encha tusabe Katonda. Embere genda kuchuka. Muli nyera mukama afa Yesu. Gamba anti amina. Embere kweto datomale kutawaza. Wabachi. Buli joto naba. Ngembera techuka. Yona ya naba wa. Amazi ya gajawa. Hechi ntuchamu mize. Harimurubuto. Amazi gava wao. Timba kugoba. Amazi ogasanga wagata wazo liokona osabe. Nga timba kugoba. Emoto kegenda kwa kwa accident. Eruzi nze control ya driver. Mukazi kwa gwebaro gwebwongo. Amazi ogajawa mutaki sosoko na abori yoko sabi. Mwabaji. Emoto ketabusa abantu kwa mranga gono nyamazi kwa kunaba. One yambulira mbantu. One abeba uli. Wama kansome nyiriri abo kamba feko. Abo mbalese. Baine bigambe bimaramu amanyi. Baka ambao kati wanaba bubi. Baringa basamize. Umusamize kuweda gana ganti katitambula. Totunula mabega. Na yona atambulo tia mairo kuminga totunude mabega. Toyo kere na muntu otiolika siru. Takso na jimilizo otionaba gambo otia wokoma. Agambia toyo kera. Kisona bagambo tanti mvira mwa mumasa ugamba kuchikirira otia kubira Yesu egalobote kende chengamba kuingalonga za Yesu onayo gerotia bali nabo bazibu buzibu atebo deyonga byaganyukora ngabagamba kila bikoyogedde atenga kitufu wayogedde boba shala magezi gakutwala ko sente. Ngabaga ndika kati ogenda kuleta yendala. Wali wogwe basaba embuze ya kiragala. Oyo sisobola mwerabira. Eyanyumiza yenyini safu na second hand information. Gwe bagisaba yenyini yeyanyumiza. Gwe muta wanyanja muyita. Yangamba yalwala emizimu gye kikane jimutuga nagende wa sheka. Sheka namugamba agenda leto omusenyu ngaguje mu mutima gwa Victoria. Sheka, mkubi wa bitabu, sija babu lila jari, kubatagasa. Na agende ntebe, kumazi narumba bavubi. Na waga nsaba mnyambe mfuni romusenyu, wakati wenyanja ni wamga nti, olabi kolikeji chama. Kubuongo, buongo buo, buetaga kebila. Aba ni waga nese baba, ntubagwe darunga bali smart. Umulenza yamba deguati asaba musenyu kwa mnyanja wakati. Aba vubi neba seka, na wamga mba manyobu wangu wabuli kunyanja wanokutuka wansi. Gojagara okujja omusenyu naddayo wa sheka namugamba sheka omusenyu gubuze namugaka kati leta ensawo y'omuchere yegenda okukiikirira omusenyu tufumbe era bafumbe ekijulo ne balya ne bagumalawo naddeeka emizimu ne jimutuga nagenda awalala oli namugandi kakati gwe ejijjo gisuse we giteeko koma. Tugenda kusimira entaana mu lusuku. Tukuteekemu osulemu. Wanje? Encha tukujemu. Emizimu jona jijja kuba jimanyi nti wafa kubanga baakuziika. Tejijja kudda. Era baagisima ne bamuteekamu ne babikako endagala. Ne yebaka mu ntaana ye paka kumacha. Encho olwavaayo nadda waka emizimu ne gitandikira we gyakoma. Nagende womulala ewomulala namugamba nti nze tewali ajja wano wange nalemwa era kasitolemwa wano
ng'onoonya wangatu. Naye ekizibu ebyangu okubituukiriza kasita obituukiriza ng'owedde ate byangu. N'amugamba kinamugamba nti ekisooka njagala ejji lya ggoonya. Ekyokubiri njagala embuzi nga ya kiragala n'enkoko nga ya lujumba. Omulenzi n'amugamba nti enkoko yo nja gifuna, naye ejji lya ggoonya sirirabangako, n'embuzi eya kiragala green sigirabangako. Musamize n'amugamba nti kakati embuzi eya kiragala yo tujja gigula miliyoni 3, nze manyi gyeri. N'ejji lya ggoonya lya miliyoni emu n'ekitundu, oleetereko empanga. Omulenzi n'akwata sente kubanga bamugambye bw'alemu awo awo aba agenda kuwangatwa. Kati n'asalawo aweeyo ze sente bwe bigaana yette era yaziwaayo. Omusajja n'agenda agula akabuzi oba kaali ka matanga oba kakalaki, n'agula eddagala ly'ensansa lya 10 erya guliini n'akasiiga, n'aleeta n'ekigi. Omulenzi yaŋŋamba oba ggi ate tokkirizibwa naddikwatako oba byali bino ebye tusanga ku ttale ebimera ng'obutiko, bakiyita batya ekyo? Ngoma y'ekikere mwali mukirabyeko abamu akulira Kampala. Ngoma y'ekikere erina n'enjuba munda ng'eyeggi, tojasangako wakulirawo. Oba kye baamutega teri amanyi. Kaakati lwe baali bagenda omwambula ne bamugamba ateekwa okujja ng'ayambadde panti nga mpya, ateekwa okujja ng'ayambadde sokisi nga mpya, engato mpya, shoti ey'omunda eteekwa kubeera mpya, empale ey'okungulu mpya, kasirivulesi kapya, esawa ku mukono mpya, n'essaati mpya, bagenda kumwambulula. N'agenda n'abigula byonna ne yetyuninga n'ajja, ne bamutwala mu masaŋŋanzira. Embuzi ne baginyola ensingo n'ekaaba, enkoko gye yaleeta ne bagisala ne bamusiga omusaayi gw'enkoko ku nnyindo, byonna bye yali azayambadde ne babimuggyamu. Ne bamugamba kati dduka, teri kutunula mabega. Omulenzi n'afubutuka. Kati njagala olaba omulenzi ku myaka 27 evubuka lidduka ekiro lugendo lwa mayiro nga 7 ligende gye lisula. Bukunya abe musanga ne mbayita abasezi, kumba abalogo babatawaanya. Si basezi, babonaabona n'ennaku. Buli muntu abaddeyo ng'obonaabona n'ennaku. Eno ye wiiki yo, weefiirize wiiki emu yokko gye tusabe. Funamu olunaku ogambe nti luno lw'eŋŋenza ebyange we bikyukira. Katonda agenda bikyusa, ogenda kwewuunya. Omulenzi ng'avuddeyo emizimu ne giddamu ne gimutuga. Zigenze sente, kati akomye sente zimweddeko alina mabanja amatonotono, n'agakagezi yeggyawo yetta. Abaali awo atabula kantu ke mukwano gwe n'akonkona. Ate yamukyawa ono musiraamu oli mulokole, naye ku luno yamugulira. N'amugamba okola biki? N'amugamba ndeka. N'amugamba naye ng'olabika nga atali bulungi. N'amugamba nvaako, yogera ekikuleese ogende. Onamuga sijja genda okutuusa ng'ombuulidde. Namuga ne bwe nakubulira tolina makulu, togasa. Namuga no munnange togaya kyezinze. N'amunyumiza sitori, namuga nti ekyo kyokka kye kibadde kikwesa, jangu tugendewo omusumba. Abantu abalagirira abantu ewa abasumba Mukama abawa omukisa. Nkiddemu, owa bodaboda yansanyusiza ku Friday, bamupangisiza batwale omulwadde musabo. N'abavuga paka katwe yagenze okulaba gye bayingira tewategereka, n'abaga nti bagundi musooke mujje mulagawo eyo nti wa musawo. N'abaga nti nze nina omusawo eno, ye wa bwereere, tajja na kubabba eyo gye mulaga eyo. N'amuleeta wano omwana yazzeeyo ng'abuuka. Kubira Yesu engalo, oba okitegedde? Hajati yankubidde n'essimu n'aŋŋamba njaga kuleeta abaana bange bonna. Bwana bange ngenda bale tabadde basirana ekintu kyabakwata. Ono yabadde ngaali obulungi, ye yafumbirwa bale tebafumbirwa nga bakulu be. Ate yafumbirwa ekintu kimukuba ne yebakira sawa 7 nga tannaddangulu. Bwaba abadde afumba adde ngulu nga byafumba byasiridde. Kintu kimugwako. Kati tugenda kuvuga wiiki eno nga tusaba. Mu busungu buno, Setaani atali ya mama yake. Buli ekibadde kyakumira kiteekwa kusesema. Embeera ebadde yakumira egenda kusinduukirirwa emmeeme.
paka ange kusesemye omuzimu gw'obwavu ogubadde gwakumira nogwerayo okola appointment eze sente nezifa eno ye wiiki guteekwa okusesema mu linnya lya Mukama waffe Yesu gamba nti amiina. Naye ng'okutandika enkya ku lwokubiri essaawa mukaaga n'ekitundu paka saawa munaana latest tugenda kusaba essaala etaliiko komo ate enkya sijja na kubuulira njagala tusabe busabi saala nina obusungu kankusomere nyiriri nzimaleyo amazzi gansaanikira olunyi lwakutaano era okutuuka ku bulamu obuziba bwanneetooloola endago zambiika ku mutwe gwange n'enzika ensozi we zisibuka ensi n'ebisiba byayo ne binzigalira emirembe gyonna naye ojeemu obulamu bwange mu bunnya ayi Mukama Katonda wange emmeeme yange bwe yazirika mu nze n'enzijukira Mukama n'okusaba kwange ne kutuuka gy'oli mu yeekaalu y'entukuvu abo abassaayo omwoyo ku by'obulimba ebitaliimu balekeyo okusaasirwa kwabwe naye nze n'akuwanga saddaaka yange n'eddoboozi ery'okwebaza n'asasula ng'obweyamo bwange obulokozi buva eri Mukama k'olunyiriro lw'ekkumi awo Mukama n'alagira ekyennyanja ne kisesema Yona naye kyamusesema ku lukalu ebizibu ogenda bivaamu ate togenda kubiddamu ekyennyanja ebakiragira okusesema Yona tekimusesema mu nnyanja togenda kudda mu bizibu gw'abadde yeetooloddwa ebizibu ng'oli mu bizibu ate wakati mu bizibu waakafundako okubeera omwavu nga tolina kubanja naye waliwo okubeera ng'oli mwavu onoonya n'ekyokulya tokiraba naye ng'ate ye akubanja tamanyi nakyoyitamu akukubira essimu ng'ayagala miliyoni ssatu mundamu gwe n'ogamba nti singa onaategedde yandimpaddeyo olukumi waliyo abantu abafaanana bwe batyo kati nga bawulira w'oli okubira n'agamba nti bw'otandeetera essente zange ojja kulaba n'ogamba nti ono ayagala kutta eyafedda ayagala kutta mulambo singa abadde amanyi nti naggwayo yandibadde anjagazaaki okitegedde kye ŋŋamba naye Katonda wiiki eno ekyo ekibadde kyakumira nga kyakubulizaayo Yona kyamujja ku lukalu nekimutwala mu nnyanja nekimuteeka mu mutima gw'ennyanja ensozi gye zisibuka nga ne bw'oba oyagala teri muntu n'omu ku nsi ayina busobozi busobola kumuyamba naye Katonda yatonda eggulu n'ensi ye Katonda yatonda ennyanja ensi n'okujjula kwayo bibye ebiri ku nsi byonna bimuwulira ekyo ekibadde kyakumira Katonda agenda kiragira agenda kisindukiriza emmeeme paka nga kikusesemye ebbulwa ly'omulimu ly'obaddemu Katonda agenda dimalako emirembe abantu bwebadde banja nga baagaana okusasula emirembe gigenda kubagwako amaziga g'obadde okaaba gateekwako mawiiki eno Mukama abadde yagoba ku mulimu agenda kufuna ebizibu okutuusa ng'ategedde jangu tusabe wiiki eno Katonda ayina emitima gy'abantu gy'agenda okukwata gwe gwebadde basuubiza nga tebatuukiriza abantu beeyama ne batakuyamba ayakusuubiza yakwesalako ng'obudde buweddeyo watuuka mu mbeera nga tewakyali akuyamba bonna we baddukira wiiki eno Katonda agenda kwata emitima gy'abantu omu ku omu wiiki eno ogenda kubaako ekintu ky'ofuna naye nga naawe okimanyi tekivudde mmaanyi gwo bw'osoma bbali ey'oluzungu eraga nga Yona baamusesema ku biiki noonya bayibuli ey'oluzungu Yona eyali amaze ebbanga mu kubonaabona baamusesema ku biiki abalokole mumaze ebbanga ddene gw'anoonya ekyokulya ne kibula maama mukazi wa tonajja wezi kutwala ku biiki wa nebakuwa omutwala opulaningirako mmere ya wiiki gw'ogende ku biiki Katonda agenda kukwata wiiki eno wanji akuzzeeyo mu bulamu buli bw'otabeerangamu
nawe ofune katayimu akagenda okusanyukako n'abalala. Nga togenda ku biichi kubanga oyagala ennaku ogibuliza abulizeeyo, nga nawe ogenze kulya kashi ate tolya binusu, oteekwa kulya mpapula. Nze sirya binusu ne bwe biba biwerambirya. Haleluya! Emabega kawo waliwo eyampulira ndowooza mwezi nga mulambo b'ebiri egiyiseewo. N'atika akaveera kakoinono yakaleeta ne bamugamba nti kapasita mukisanga tamanyi kyaleese. N'ensitula yakansanza wano nenga nti abakkiriza batandise otuleetera amayinja. Koyini za bitano bitano nga zizitowa. Ne mugamba twala amayinja mu ofiisi njakebereereyo. Twala mu ofiisi n'atwala amayinja gange. Kwolwo saakebera n'enkeera saakebera. Ng'oyiseyo ne kungasa nga n'ekiveera ekyabadde kizitowa kirimu ki, n'enkijjayo n'embala koyini bitaano bitaano wazirabako emitwalo 67. Oyo oba yawulira ki mu mutima? Tajjanga na kuneeraga, naye buli lw'ensula ebweru mu kusaba musabira Mukama amunzigire ku koyini, amumpere ku mpapula ezenkana bwezityo obungi. Ekyo kye nsaba. Ekintu kyali kizitwanenga nti abakkiriza batandise otuwa amayinja. Gwe azitwala mu banka naziwa Isa ne Nawayi twala. Naye n'ensaba essaala yagamba ono Asha namuga nti ezo za musumba mukisa. Ebyo teyamuga nti ezo, yamuga nti ebyo bya musumba mukisa. N'abindeetera ono ne mubuuza abakkiriza batandise otuwa amayinja. Neŋŋamba osanga muntu akukkiriza aleesa amayinja tugasabira azimbe. Nentwala amayinja nagenda okebera genda limpita amayinja nga birala. Nsaba essaala kati oyo alabika ebinusu yabikoowa yabipanga agula ekimu naye nga tekiwera. Bizitowa bwetiika n'ebikumenya ensingo nga tebirina kye bigula. Esente okwata bando ne bando nga tezirina makulu. Nsaba Katonda akumpereyo obupapula nga butini naye nga ate bukola ebintu ebya valiyu. Obukwatenga nga bugasa. Okwata kamuko ka famire n'ekyuka. Okwata ka paundi kamu n'okawa omwana n'asasula sukulu fiizi. Okitegedde kye ŋŋamba? Teeka emikono gy'omubanga nkusabire. Enkya tugenda kusaba essaala. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, gwe nnyimira maaso n'empeereza olwaliro nkwebaza olw'abakazi n'abasajja b'oleese. Waliwo embeera gye bakooye naye ate wayogedde nange. N'oŋŋamba nti eno ye wiiki ey'okuva mu bizibu ate nga tetudda mu bizibu. Nangirira amafuta agakoona ebikoligo. Nangirira amaanyi agakoona emisingi gy'ensozi. Ekibadde kyasandikira omukazi oyo olwaliro kibikuke. Ekibadde kyamubikako nga tewali amulaba. N'anoonya emirimu naye ng'ate bamwesalako. Gy'atwala apulikensoni ye tewali agijjukira. Tukiragira kimute mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekibadde kimuleetera ebirooto ebibi, ekimulaga ng'azze mu kyalo, ekibadde kyamutuulako, ekibadde kyagala omubonyabonya, ekibadde kyajja omukaabya, ekibadde kyajja omutulugunya, tukiragira kigende wala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amaanyi ga Katonda geegatta naawe, amafuta ga Katonda gakugwako. Ekikoligo kikutuka kati, enjegere zikutuka. Ebadde byakusaanikira bigwa, ebadde byakusiikiriza Mukama abisindika. Ekibadde kikusalako emikwano, ekitwala abantu abavaliyo ne kikulekera abantu abatagasa, nkiragira kikute mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekikusala ku mirimu n'okola emirimu naye nga tofuna sente oba akatandika okola ne bakugoba, ekyakuleetako ekidibo Mukama akitomera kati. Abadde yava ku mulimu gwo Mukama akuzaayo. Abadde alina amaka agatali mu mirembe Mukama aleeta emirembe. Abadde yabbibwako essanyu Mukama aleeta essanyu lyo. Abadde anakuwala otandika okusanyuka. Abadde atabuddwa tabuddwa embeera eteeka. Ekibadde kyakusiikiriza kivaawo kati. Enzigi ezibadde zaggalwawo zigulwawo. Katonda aleete sente mu mukono gwo ate zinywere ozikolemu ebintu eby'amagezi. Tukirangiridde kiberebwa ekito ku bulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama tukwebaza olw'abakazi n'abasajja abatandise wiiki eno, abagudde wiiki ey'okusumululwa, abagudde wiiki ey'omukisa. Essanyu lyabwe lituukirire, amaziga gaabwe gakome, ebirwadde bidduke.
tugenda okumalako wiiki nga balina obujulizi obulamu. Tugenda kubeera beesigwa okuddiza ekitiibwa n'ettendo mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu mwe tusabidde. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi ng'omwebaza, kuba engalo nga weebaza Mukama, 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 zikubire waggulu nga weebaza Mukama, zikubire waggulu n'akalulu nga weebaza Mukama, kuba engalo n'akalulu nga weebaza Mukama, kuba engalo n'akalulu nga weebaza Mukama, kuba engalo n'akalulu nga bya Mukama. Hallelujah!